kabata ne bw'oba gwe n'osituka enkeera n'ovumaze nayogerangako olusi obwolumu ne gundi oyo eyafa isima yalya isima naye nga isima abeera akola ebintu bye n'omuntu nayoba owaayi wano mu uganda ebiseera ebimu omuntu akola ekintu nga bamusindisa akikole nga balina gundi yaabwe kye bayisaawo kyova olaba omuntu waafe uganda basooka kugamba sitanti Moses Radio bwe yagenda mu ddwaliro sitanti kuba buli omu aba alowooza waliwo ekiyitawo waliwo ekiyitawo osooka kidda bbali n'ogamba kiki kye bakukusa kati godfather kyoba okola kiro dinako kankubuulire godfather kankwe anse yamangu mwe mudde ebbali tekyetaaga kibatomere ebigenda mu maaso tubirabye era kaitetuli bbali kati tuli mu kulaba beera bbali nga bwe wasazeewo okubeera ebbali kuba era ebbali wagendayo dda kuba ffe tuludde nga tupostinga vidiyo tukuba puresure atweweerera otutta tetugendanga bbali era tetujja kugenda bbali era mubeere ebbali ffe ababadde tuli mu lutalo luno nga tupostinga zividiyo ng'agamba ajja tutta sowulire nze ticha wange yansomesa nga ngamba bw'oba oyagala banno basirike mu kibiina nga bawoggana bwe sirika awoggana buli ogwawoggana naye naye ajja kukola ki nze bwe mbasaagala ku social media njima amazzi ne sirikomentingako okimanyi nti oyo omwana yavumanga abo abantu nga teryamuwabudde amaze kwongeramu supu wakuwemula wemula jjo lyabalamu wano balyoka bakiwamuko katayimu ffe tuba tukimanyi nti ojja kutuuka oggwewo kikulye bwomu weesaekituusaawo agwawo atya gwekabaatayogera ono yalaba ku mulembe gwa asidi penge penge ono we sweden bamuyitaani oyo omutini waati bamuyitaani oyo edimeza ya ogomulembeonyagulabaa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 
pengo nesi akose 2% kumitu pengo ya kora ya singa ukuwe mula ni presa kaina chie akose kukune kupengo baku wanga mengo katikilo natuka noko kera kupengo muruchiko lwa Buganda Nefe tuwa manyanti minevitu vijia kukwa omutu emutamu wa matu na yokera ne mucha ne mwokera vya mwebidala na yokera ne mwokera vya mwebidala atuke chisera na yeke njini na akuwa.